Praise House wetyo tusimbudde ate omwaka 2022 tuzze n'amawulire gammwe okuva mu baweereza bammwe baweereza ba gospel ministry. Tusimbudde tubaleetedde amawulire ate agakwatagana ku baweereza bammwe. Copy Bly omwaka gutandise mulembe atandise n'oluyimba oluyitibwa omugati, oluyimba lw'amaanyi lunoonyeko, mulimu obubaka bunene olw'ebyo ebigenda mu maaso. Abantu batabuddwa n'omugati, bamuyise Copy Bly. Erina Price omwaka gutandise ne video ey'omulembe, ginoonyeko nawe ogyerabireko. Ngawe yabikola lulya bikoze na luno abimalanga binne mawulirwe mbikwasooyo abimalanga bagamba mazima mabyono tanikola kabi bulirwe ndoozo kumutaze makola sobi. Asa Wilson Bugembe asaze okunoonya ku Dr. Brian Dumba mu America gyali, n'amuwa oluyimba nsookaayo ate omwaka ne bagutandika mu stylo efaananako bwetyo. Judith Babirye maama waffe ye amwaka agutandise na kwenenya na kwetonda eri ebyo ebyaliwo, ena tumanyi ku by'emikolo oba embaga eyagenda mu maaso, agamba n'ekyo kintu ekyali kituufu era ye omwaka agutandise na kwetonda. Kiki ekiddako? Naffe tulinze ate okulaba kikyazaako. Pastor Twina Habert addukidde mu movie era we twogerera yatandise sinema, yatandise ne movie eyitibwa Breeding Pastor. Breeding Pastor ye movie usawa zinayogerwako mu Christian Work, ginoonyeko nawe byerabireko. Teye Levickson atandise atya? Levickson atandise na Mickey Wine, basazeewo okuba